Mwanyina ze Spice Dana, kansubira oli bulungi. Webale olw'omutima omuyambi. Webale wonna w'ojja Katonda akuddizeewo. Naye nnina ebibuuzo bitono nnyo. Nebuuza obuvumu we wabujje nga munnaafa n'opozingira ebifaananyi. Nebuuza obuvumu w'obujja n'amaanyi w'ogajja okupozingira ebifaananyi ng'omuntu ali mu mbeera eyo era n'ekigendererwa kyo kiba kya bifaananyi oba kuyamba muntu oyo. Spice Dana kino ky'olina okumanya, ffe tolina ky'otukakasa ku kuyamba muntu oyo kuba tetwakutumyeyo. So bw'oba okoze okuyamba ku kubeere kwa Katonda n'oyo gw'oyambye. Ntegeerekese mwannyinaze, neraba omuntu embeera gy'alimu omukazi n'opozinga opozingira ekifaananyi ku muntu afaanana bw'atyo, kambabuuze. Mwina pressure nti waliwo abasindiikiriza okuyamba abantu be mukuba ebifaananyi. Mwina pressure kikambuuze, yani aba yabatumyeyo ddala eyabatumye obujulizi. Mbadde mmanyi nti bw'oyamba omuntu kikola lwa Katonda. Kale wandyekubiriza n'omuntu omulala ebifaananyi naye so oyo. Ne bwe wandiyogedde bwogezi Spice Dana, ffe tukukkiririzaamu nti oyambye omuntu kimala twanditegedde si kwekubya na muntu bifaananyi mu mbeera bw'etyo. Sigaanye kuyamba era kye nsoose okwebaliza nti Spice weebale nnyo. Stuff Ever Uganda, kampani yakakasibwa gavumenti mu kutwala abantu ebweru, beetaaga abalenzi n'abawala okola emirimu gy'obwa security guard, cargo handlers, cleaners, okola ku bisaawe by'ennyonyi mu ggwanga lya Dubai ne Qatar, osasula omaze kulaba ku visa, beetaaga ne ba housemaids, okola mu ggwanga lya Saudi Arabia, gwe housemaid bakuwa passport ya bwereere, visa ya bwereere ne air ticket ya bwereere. Gwe housemaid oyina okuba ng'ova ku myaka 2 mugumu paka 3-5, okumanya ebisingawo kuba ku namba noti 7-6-5-4 oba noti 7-4-6-8-4 ekyenjawulo ku Stuff Ever Uganda Limited osasula ng'omaze kulaba ku visa ng'ekuli mu ngalo.